Kano kekade kenyini wedukutu siriza ako embera yobude ngatuko laganira wamone UBC TV omwanju zinze Lubega Michael. Enkuba yongedde okukendeera mu bitundu by'eggwanga ebisinga obungi era weziweredde essaawa essatu ez'enkya ya leero. Gulu yabadde wezeza milimita zitaano n'obutundu tundu busatu songa ate yo Entebbe yabadde wezeza milimita emu. Mutunuli yako kubifananya ebyo bikubiddwa ku ggwanga lyaffe mu biseera ebyokumacya bitulaganga ebitundu by'eggwanga ebisinga obungi akasana kakedde kwaka nga bwe kakuba akubamu. Embeera eno yakyuse era olw'eggulo tulabanga ebitundu ebyo ebiriraanye ennyanja Nalubaale obudde bubadde bwakiddedde nga n'awamu enkuba ebadde etonnya era omuwendo gw'enkuba ogwo tujja gufuna mu alipoota yaffe ey'olunaku lw'enkya. Bitulia kubifananya ebyo bikubiddwa ku ssemazinga wa Afrika bitulaganga omukubo gw'enkuba gwongedde okuseeseetuka nga gudda mu bukiikakkono bw'eggwanga lyaffe ekireeteddewo enkuba okukendeera mu bitundu by'eggwanga ebisinga obungi. Katunulireko ku mbeera y'obudde nga bwe tugisuubira olunaku lw'enkya. Tusuubira ebitundu ebyo eby'omubugwanjuba ebyetoolodde ennyanja Nalubaale awamu n'ebyo ebiri mu bukiikakkono bw'eggwanga lyaffe enkuba okukeera okutonya. Kyokka ng'eneetonya mu bitundu ebyo ebyetoolodde ennyanja Nalubaale ejja kubanga erimu n'okumyansamyansa okw'eggulu. So ng'ate ebitundu by'eggwanga ebirala tusuubira nti akasana kajja kukeera okwaka nga bwe kakuba akubamu. Embeera eno esuubirwa okukyuka era olw'eggulu tusuubirayo oluwanda ggirize mu bitundu by'eggwanga ebisinga obungi era ng'ebbugumu erya waggulu mu kotido tulisuubira okutuukira ddala ku degrees 3-1. Kampala n'emiriraano tusuubira ebbugumu tuba ku degrees 28 ate olwo yo mu nsozi ez'e Kabale tusuubira ebbugumu okutuuka ku degrees 25. Bwe tutunuulirako ku bibuga ebimu ebiri ku ssemazinga wa Afrika mu Bangui, Addis Ababa awamu ne Nairobi tusuubirayo enkuba okutonya so ng'ate ebbugumu erya waggulu mu Cairo lijja kutuukira ddala ku degrees 3-1 era ng'akasana kajja kwememula. Byo ebibuga ebimu ebiri emitala w'amayanja ekibuga nga Moscow ne New Delhi tusuubirayo enkuba okutonya so ng'ate mu London, New York ne Dubai tusuubira akasana okwememula. Ebyo bye tusobodde okugira mu kitongole ky'eggwanga ekivunaanyizibwa ku mbeera z'obudde nga tukolaganira wamu ne UBC TV. Nze Lubega Michael.